Ye Delta TV tukore. Mubulango wa kama bafe era mweyongere n'okuwagira ebintu bye tulanga TV ya fe yongere ate na bafulumye ebintu mugwanga beyongere rugwanga lirali kula chebaita economic growth buli lwetugule nye ebintu ate aba producing nawo beyongera igwanga ne likula so mweyongere nyo kugula ebintu ebyo era mweyongere n'okuwagira Delta TV katwe yongere yoko no kunyonyola nnyo ku bubi bw'obululu mawanga ag'enjawulo ng'ate tubalagako ko n'ebimu ebiyinza okwefaananyizaako n'ewaffe so omuntu ogenda okutuuka okulonda ng'engeri ez'enjawulo ezisinga osobola okuzimanya ate ne kituyamba ne demokrasi waffe okusigala nga yeeyongera nga tujjako ku kyembadde njogerako eky'akalulu akabuzaabuza abantu nti enkola endala gye babbiramu obululu enkola eno naane Uganda era weerinnyo kya intimidation oba okutiisa. Okutiisa okwo nakwo kutwalibwa nga bubbi bwa bululu olwaki. Tekusobola okukendeeza ku sheya ya kandidaeti y'omu. Tyoli abadde ajja kufuna obululu bungi. Naye olw'okutiisatiisa abalonzi be ne batagenda kulonda. Ekyo kitwalibwa nga bubbi. Intimidation eno eri mu ngeri nnyingi manga ag'enjawulo. Nti okugeza mu America waliyo kye bayita threat of violence. Abantu ne batiisa tiisa ne balaga nti no waliwo obulabe obujja okukolebwa ku bantu ng'akalulukana atera ti kino kyakolebwako mu mwaka gwa 2000 era okulonda okwemugambyeko kwa John Kerry ne Bush nti no baali bagiyita mu state ya Oregon nga kino kyali ate tebaali kuba president wabula baali ku county nga olabe ne wetulanira constituency baali bamuyita Bangwani Rajinese Shiri yali muyindi origini ya bayindi be batuma nnyo bashiri so ne yali Bangwani Rajinese Shiri nti abawagizi be bajja ne bakwata obutwa ne bagenda nga bayiwa mu restaurant mu bintu ebiriibwamu ebyenjawulo mu katawuni era no ne bagiyita Rajinese bayotera ataka abawagizi ba Rajinese Shiri bakwata obutwa ne bajja nga bateeka mu restaurant ezenjawulo mu bintu ebiriibwa kati abantu bangi badduka ekibuga okulonda kugenda okutuuka ng'abalonzi batono mu kibuga polling station ez'enjawulo ezimu tezaafuna balonzi so ekyo kyaleetera gwe yayavugana naye okuluuzinga yadde nga naye yamala n'abawagizi abakikola ne bakwatibwa so eyo yemu ku nkola violence gy'esobozesa okuleeteramu ki obubbi bw'obululu kaakati ate enkola endala tiwaliwo n'okulumbagana polling stations mawanga ag'enjawulo mu Nigeria ewa balumba polling station ez'enjawulo abakwasi b'emmundu abawagira ebiwa y'ebyenjawulo so kale okugeza nga okulonda okuwedde Buhari okuvuganya okubaddewo mu Northern States polling station nyingi ezaalemesebwa okulonda olw'abalumbaganye so bajja ne balumba polling station olumu ne baggalawo ng'obudde bukyali so abalonzi ne batasobola kulonda so eyo naye enkola y'emu ku bululu geriki gye bubbibwamu kati n'enkola endala ey'okutiisatiisa eriyo gye tuyita legal threats eno yenjaga kino kyo kikirizibwa ne mateeka era abamu obamu nakikozesa eyo sinze embalagira naye ngaekikirizibwa mu mateeka ti abantu basobola okutiisatiisa bannaabwe nga naye tojja kumuvunaana nnyo kiri awo nti biitya nti mawanga mu America mu kulonda kwa bbiri okulonda okwo kwalimu enjawulo neyo okulonda kwa mwaka gwa 2000 ne 2004 then n'okulonda kwa Ronald Reagan 1981 Republican yakola emifuyo mingi nnyo mu kulonda nti okugeza mu kulonda okwo kwa 2004 Pennsylvania bayise ebipapula abantu nga naye ba Republican okusinga kubajjukira Bush yali mu bukulembeze John Kerry wa Democrats ne bayise ebipapula nga bagamba abantu nti bw'oba walonze mu kulonda okwasoose omanyi bw'obabeera ne midterm elections nti ekisanja kiba kinata okuggwako emyaka ebiri balonda so bagamba abantu woba walondako ko toddamu kulonda president woddiramu ogenda kukwatibwa kimenya mateeka ne bajja bayisa ebipapula ne babiwa abantu abantu bangi ne batya okuddamu okulonda abaali balonzeeko so eyo nayo bagiyita legal threat then ate mu gundi era mu state emu eya Georgia
yo bati satisa abayi ne wabagamba nti omuntu yenanga mu family mulimwe yazaako omusango tokirizibwa kulonda edembe lyo kulonda toliina kuba mu family ya mulimwe yazaako omusango n'olwekyo tolinya ku polling station era wono olinyayo ojja kusiba emyaka 10 ate abamu bajja kubajjako n'abaana bammwe so kati okukwonna kutiisa nga naye kutiisibwa abantu okuva mu kampu ez'enjawulo so eyitibwa legal threat oli atiisa tiisa abantu n'abalemesa okulonda nekikendeeza ku sheya y'omukandidati omulala oba pate endala so ebyo ebimu ku kutiisa tiisa naye Uganda webiri bingi waliyo ewaffe gye mmanya amu abajjanga batiisa mu abalonda bati tugenda kera nga tubagalidde mayumba bwe mutimwete mulina ku so eyo nayo yeemu naye ng'ebalibwa nga legal threat teyina bulabe nnyo ku muntu wabula batiisa butiisa muntu oli naatyo okulonda so eyo nayo nziba ya kalulu kati enkola endala ngera kwogera ku kye bayita coercion coercion abantu abamu baforcinga abatono naddala abangi ne baforcinga abatono nti mulina kulonda ono we mutamulonda muwedde so ne wesanga nga abatono bawalizibwa okuwagira abangi olw'okuba batiisibwa tiisibwa so eyenkola naye etwalibwa nga electro frauds naddala ng'okusinga olumu abali mu gavumenti bakozesa nnyo chance eyo ne bajja n'abasirikale n'abaki ne batiisatiisa abantu ate n'abatali mu gavumenti nabo bakikozesa so kakati eyo nayo yenkola y'emu ku ngeri obulungi obubbibwa nga si kubukwatamu wabula batiisatiisa ne bakendeeza ku bululu oli bwe yalifunye so eyo nayo nkola kale gatuzeeko ku nkola endala tuli mu mulembe ogwa tekinologi nti amasimu gakola ky'amaanyi ne message so engeri amwenda ekozesebwa mu ngeri eyo eya tekinologiya bakiyita disinformation ti omuntu basobola okukukuya ne bakuwa information yenfu nekulemesa okulonda ti okugeza mwaka gwa 2011 mu Canada waliyo gye bayita Canadian Federal Voter Suppression Scandal ti kampuni z'amasimu Conservative Party bafuna amasimu ne bagenda bakubiranga abantu ab'enjawulo nga babagamba ti polling station zammwe zikyusibwa tyobadde olondera ku muganzi Lwazza kakati tewakyali polling station tugenda kubuulira ate ewalala ne bakuwa polling station mu kifo ewala abantu bangi bakeranga ne batambula ne bagenda gye babagambye nga teri polling station okutuuka eyo nti yandi teri polling station abantu abamu ne bakoowa tebagenda kulonda so disinformation nayo yemu ku ngeri akawuje kabbibwamu tibasobola okukulimbalimba ne bakuweeza message ti ate okulonda bakukyusiza tekuliiyo kati bambi omuntu wa bulijjo oli akitwala olumu nti kituufu n'atagenda kulonda ekyo nayo kikendeeza ku bululu bwa kandidaati omu oba omulala omulala ne bamugamba polling station ate yayongezebwayo ate eri ku kyalo kiddako oli n'atambula n'atuukayo nga teri n'abulwa n'amaanyi agamuzza so eyo nayo nziba ya kalulu nga mawanga ag'enjawulo gonna babadde bakola ki bagikozesa kati enkola esinga wano gye tumanyiddeko ddala emanyikiddwa ng'eya vote buying okugula akalulu kino wenkyogera teri atakimanyi okujjako oli nga ayagadde kwesirwaza bwesirwaza okugula akalulu mawanga ga Afirika mawanga g'abazungu mu Amerika mu kyasa ky'ekumi n'omunaana kumi na mwenda okugula akalulu kwasukka okugula akalulu kwe kutya tiwadde okugula akalulu nti oli ajja n'akozesa ssente olumu ne bakozesa goods oba ebintu ebya bulijjo sukaali sabuuni oba services oli asobola okujja n'agamba nja kubajjanjabira bwerere mu ddwaliro wano we munampa akalulu ti nja kujjako tojja kusasula license singa nfuuka meeya eyenkola yenkola ekyasinza no mawanga ga Afirika okubbiramu akalulu nti olwaki ti omuntu bamuwaliriza okulonda si lwakuba n'ava ku priority ye ku muntu gw'adayagala okulonda n'alonda omulalo olw'okuba amuwadde ssente nga kino nadda mawanga ga Afirika sinza kunoonyeza okwakolebwa Afro Barometer mu mwaka gwa 2011 Afro Barometer yakola okunoonyeza mawanga 33 nga naye ku go abantu abasinga 48% ekyali kibatiisa ennyo akalulu violence kulwanagana kukola ki nga kibatiisa then nga ku bwo 18% bo bakkiriza nti baali balidde ku ssente ezo era baagulibwa mu Afirika wano nga mu bo Nigeria yali esinga wano ti Nigeria akalulu kaayo kaalimu okugula okutagambika era nga n'abantu baayo bakimanyi ku baakolebwako research Afro Barometer baatuuka ne bagamba nti yes ku kulonda okwa Obasanjo ng'ava mu bukulembeze 2007 okulonda okwo kwetabibwamu baali bakugundi yaladdwa
so yafira na muwa president yali afugana ne Buhari deni na atikwe yali prime minister wa so okulondo oku kwali mu okugulirira okutagambika mu Nigeria nenga abantu banji balaganga nti bali willing okubagula mbolo okuba chikompensating obudde bamalo genda ku polling station so kakati ba kabakiriza okulya sente so eyonzi ba yakalulu mu gwanga lya America enkola eno yaliyo nnyo mu myaka egy'okuva 1970 ku 1980 then 1980 ku 1990 ng'erabo bakiyitanga political machine nga pate ziteekawo ekibinja ekyabantu ngaabo bakola ogwo ku kironga enkeera kulonda kugenda nga bagula abantu bakugula ne bagamba ojja kufuna omulimu mu revenue ojja kufuna wano tumutuwa akalulu so okwo kugula akalulu mu America kyaliyo era wano kyatuuka mu America ne kisukka nti mu America political parties zaateekanga nawo vote shops oba amaduuka agagula akalulu ngagano gaberanga full staff ne bateeka mu ba member abakozi bateeka ngapo bagula akalulu batya nti no bateekanga oba buloka nga yo mulimu gwe kugenda kunonya babayita floating voter omuntu atambula atanaba kubwa nyoka kakuyege nyakubuza yo sobola okulonda gundi sogona nti tugende nogenda ne bakusasula cent ne bagamba kuluna kubweruti wobanga toyagala kulonda candidate wa fesigala ye wakatolonda so ezo voting shops chezakolanga nga bagula omuntu ne bamugana okulonda nosigalayo era nga bateeka abantu bawe wali okuinana polling station ne bala bagundi yagambye tajja kujaze nti taze so eyo yali ngangula ya kalulu deni abalala ti America bayina enkola ya mailing oba post ballot ne bakusindikira akalulu nokajjayo noja nokati eye enkola yakozesebwa nnyo okubirako obululu wano okugula abantu ntino olyajja n'agula akalulu n'amanya ku kyalo bw'ekitiibwa bameka abagenda abaagala okubasindikira akalulu nti 10 kamba gundi jaya akako nawe jaya akako jaya akako tibuli kalulu kameka dola 3 kwata bone batiikinga ne bamala ne bakapostinga so okwo kugula bululu so okugula obululu nabwo bubbi bwa kalulu ngera mawanga gana agasinga abasinga mu kirabye so buli we mu kiraba nga kikola mumanye nti okwo kugula bululu then waone enkola kye bayita turn out buying mugula abalonzi abajja ku polling station nti kino baateekangayo ba bulooka ng'oli yajja n'agula abalonzi tigundi tidalo notu wanangu obukakafu n'amulayiza n'okumulayiza deni n'alyoka abatikka n'abaleeta ku polling station na wane Uganda kikola nnyo mu bululu obw'enjawulo bateekawo aba boda ne basomba abantu okwo kugula bululu era kyekimu ku nkola obulungi bubbibwamu tuleme kulinda waali mu kabokisi nti tukakuumira awo nga bino ebirala bigaanyi eyo yonna nkola bulungi bubbibwamu so nga tujjeeko ekyo njagala okwogerako ku misrecording of votes eno yenkola abasinga wano gye mumanya akalulu nti aya akalulu bwe batwe bakabba tigundi yafunye emitwalo 3 ne balikodinga mutwalo gumu mu 8 eyo nayo nkola ya bululu ng'ekye bubibwamu ngera eno yeraga mu gwanga erya Malawi mu kulonda okw'omwaka oguwedde 2019 Peter Mutharika yali avugana ne Lazarus Chakwera ne Saulos Chilima so mu kalulu kano aba electoral commission batuka balangirira akalulu naye kigenda okuzuulibwa nga Lazarus Chakwera amaze okukaayana nga baakozesanga ne white wash ne bakuutiza obululu obwo era omusango baaguwaaba omulamuzi najja n'atambula lirongwe capital city najja ng'atuna mu by'okulonda n'amala n'asalawo n'agamba okusinziira ku bye nalabye waliwo sufficient evidence obubbibwabbibwa nga baakuutiza so kakati akalulu ne kaddibwamu so ekyo kye bayita misrecording of votes eyo nayo nkola yemu ku bulungi bubbibwamu so abali mwenna mu kampeyini mwegendereze nnyo mutekeewo ba agensi bamwebegendereze okulaba nti nekintu kino tekibeerawo naye nga mawanga agasinga kikolebwa si wano okwabula ne mawanga ag'enjawulo so eyo nayo yemu ku ngeri obulungi obukola ki gye bubbibwamu njagala ebintu bino abantu tubyegendereze tetugenda okutuuka kalulu tuleme kuddawo okukaaba nnyo ekintu kino purosesi y'okuddamu okuwaaba n'okukola kisinnyangu ti olw'okuwa ababba obululu bakweka nnyo bye bakola nono yana evidence ne zibula so kainaffe tubeere bagezi abali ku polling station ba presiding officers ba agents twetegereze ebintu bino ne before ng'okulonda tekunnaba tubyetegereze
chechinde sense obolo kubasomesa mumanye nti akalu sukukali ndawali ku polling station wabula nebilala gundi wuli asomba abantu mukimanye nti akwalibwa kubba kalulu muno nyenge yake je mulemesa ekintu ekyo songa tujje kawo ngashangambya kecho ku miss recording obululu wali atende chibaita proxy voting. Proxy voting, abantu asinga temukimanyi nnyo naye nga na wano kikola, yadde kisinga manga g'abazungu. Proxy, nti waliwo abantu amu ababanga tebasobola kutambula genda kulonda. Bakadde, abalala balema, abalachi. So abantu ngaabo, mawanga g'abazungu babasindikira akalulu, ne babeerako ababayamba. Deni ate mulimu abantu amu aba ngabazi baamaaso tajja kusobola kutuna ku kalulu amanye nti yono so babateerawo abantu abaya so abantu abo obululu bubibwa nnyo obwabo tiye tajja kumanya nti ddala gwengeze naye alonze muntu ki gwembadde njagala so eyenkola ekozesebwa nnyo okubbira mu ki akalulu proxevo abantu bano abalondera abateesobola so ekyo nakyo tukyegendere nti zezimu ku ngeri akalulu kano gye kabbibwamu kakati atenda awawo kye bayita destruction oba invalidation of ballots obululu buno bwe bumala okulondebwa nti no lyatiikinze temusobola kudda kubulabako lwaki babuwokya so kati mu nkola eno ey'okuwokya obululu bubbibwamu nnyo nti no basobola okubanga mwalonze eggulo ne mumala ne musayininga ku mpapula ne mugenda ne bookyako obululu kanaana nti kasozi nabadde nvuganyani nti wamala wamala nga nsinga ko obululu kakaaga ne badira okwa wamala ne bookyako obululu kanaana so we babwokya mugenda okudda nempapula za nti twasayini nti no tudde mutubale mugenda okuddamu okubala ng'obululu tebukyawera so enkola eno naye ekozesebwa mawanga mangi destruction oba invalidation oba votes ne bajja ng'obululu obwo babusa so eyo naye enkola obululu bubbibwamu mu mawanga ag'enjawulo soka kati yemu ku nkola eyo tujyegendereze kati ng'oggyeeko ekyo nti akalulu kano era kasobola okwonoonebwa akalulu akakandidati omu ne koonoonebwa katya nti osobola okuvaayo nga nze navuddeyo nti ikinze omukulembeze wange nti aninzi gwe mpadde akalulu naye amanya ne balaba nti ha gundi ono atuvuganya atusinzeeko obululu 15 ne baddira eyatiikinze mabirizi n'amala ne batiikinga nekyalya mugenda okudda okubangamu nti no kano kafu batiikinze mirundi ebiri so nga waliwo abaakomyewo oluvannyuma ne batiikinga omulundi omulala gwe lulinga mwakabaze nga ddala yalonze mabirizi we mugenda okudda okuddamu okubala rikawunti kuba bakkiriza omuntu n'okwa petition ne baddamu ne babala obulu mugenda okudda nti no kano tekalina kukola ki kugenda lwaki yatiikinze wano na wano nemwekanga buyinki abadde ddi so eyenkola ebbibwamu akalulu oba si ekyo oli asobola okwongera ku katiiki mwatiikinze oli nadda oluvannyuma ekiro ne batuula katiiki ako ne bakwongera ne kava mu mabirizi ne kayingira mu kyalya mugenda okujja nti nedda kana akalulu kafu tuwuno yatiikinze babiri katiikinze mabirizi ne kyalya ako ne mukaza ogenda obayizange yabadde asinze ngasingibwa so invalidation of votes okubala obululu obufudde n'obutafudde eyo naye enkola yemu ku ngeri akalulu gye kabbibwamu deni enkola endala ntino eno wetutuuka ku manga agakozesezaako ku electronic machines enkola eno nayo nzibu nnyo nti katusabe simanyi Uganda wetunalonda oba tunakozesa electronic machines oba ki naye nga kirungi nti mu byonna tugenda kozesa ballot paper well and good. Tina electronic machines zino naso zinako obuzibu bungi. Maanga mangi gezikozesebwa. Ti akaluka mwaka gwa 2000 akali mu America wakati wa Al Gore ne Bush. State ya Florida yafuna obuzibu bungi ne electronic machines zino. Bali bajita square touch screen machine. Ngeno ya supplying wa company ya square. Company ene eri California. So ye company ya supplo yinga ne wa county ya Palm Beach County mu Florida ize machine ze bakosa ku polling station isisa abwe ne bagenda okukizuulanga machine yenu ngemabega yali ayinayo epese lya yero nga woolinyiga lisobola okuwa omuntu chance n'alonda emirundi ebiri machine yenu ngero so anokosa smart card yenu bagiteekamu baziyita malicious code nga code esobola okusala obululu bw'omuntu ne butandikira mu negative je mubalira nti agundi nti mabiriza akalulukamu butandikira mu negative nkaaga
So eyo na yeye kola electronic machines sobola kubera manipulated ndaso ne zibira wa kalulu. So olwobu de sija kuzonga yako nyo chinene sifunye budde bunji ngemba lenge ndakulaga kengeri ezenja wulo machines zizo je sobola kubba mwa kalulu. Senga tutuka mu situation yeyo muntu wa ulijo sobola kuba no mayante mu situation bwete wanwa inzo kwa yo chino na chine chikolebwa. Dene chache ngendo kuogela koko. Ngenda kuogela koko kuchibaita man in the middle attack. Nti ene ngeri babira mwaka runti. Webitu kebi yo kusindika ku internet. Baso bolo kusindika obululu. Ne wabira o wali olina akakwata mu muddakiika. Dene wabira babu sindika ku center je bubalibwa. Man in the middle chino sifunye budde nyo kuogela oluo budde. Nenga chino chikosewa mu communication yokube simu, oli najingia na chusa choyogede, oli agenda okureceiving afuna kirala. So enkole yo maanga manji, America yebaka yananti Russia yingira mu kalulu kawe cyber attack, chino chebakosa man in the middle, oba monster in the middle attack. Tyoli asindika obululu okuva mu state yemu, nwabera wa yingira mu seconds na chuse namba, nebuli okabutuka je babalira. So enkola yo ya bulabe nyo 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 nyo. Obulira wonyo. Olwabu de sobode kumala yonyo na kuba wakubiche bisobola okukozesebwa mu ngeri ez'enjawulo okendeza ku bubbi buno. Wabulanja gadde mbazibule ku maaso mu manyenti obulu busobola okubbibwa mu nkola zino na zino nezo mubadde temusuubira babira mu akalulu. Sigadde ndi kaso Samuel mweba okola Delta TV bye tubasomesa mugezeeko mu biteeke mu nkola namo mutunuleyo mulabe oba kubye nayogera waliwo ebimu bye munaalaba kijja tuyamba okufuna process eri democratic. Mwebale nnyo. Mwenye ngeo kwa Delta TV, subscribe kwa simu etuli, Delta TV ku YouTube na ku Facebook. Delta TV tukore. Hey, ayiwe data bana mama John ati miguku jitwara wabanange kanobe nkulekera makago otandi kutugenda kusomera no jaya abana kabagenda kula bibuzo na batute basome amasomo gagenda kuba